Father, this wedding can't go on. This man here is my husband. It is the final channel, Be in the Know. Tutandisane ka video akatambula ku Facebook. Loza kamazeko ebanga ndoza nga enaku satu naku nyao. Kali katugambe wiki. Mubuza embaga eyo yaliwa muzanyo oba mbaga. Nagezezako okunonya embaga eyo yali Zambia. Embaga yali Zambia. Byaddala byaliyo era embaga yali egenda maso kuzino ze muyita scientific wedding. Omayono senyiga omukambwe yaleta scientific. Scientific kitegeeza ndino abantu babe batono. Kati abasajja abayaaya abasinga awe bayitira. Namanya nti embaga eno tejja kuba mawulire. Tejja kubaako zi wedding meeting nyingi. Nsobola okukola embaga nga abiri. Ate abantu mukaaga mukaaga. Mwena mwena nemba kuba embaga. Naye musajja mukulu ono ekintu kyatambula bubi. Mukyala we gwe yali asuze naye waka. Navayo najja nasanga bawe ku scientific wedding. Nekalakasawo mbisazizaamu biki biki. Ate ne kyaki jukira zibadde tezoperatinga bulungi ng'ebintu biri scientific. So tewaberangawo okusoma mu kyaki. Kyemanyi mu kyaki basoma esande ndowooza nga satu. Omwami Zanero n'omukyala wandekawo linnya kyawo. Mbalanga omulundi ogusooka gwe wenna alinayo ensonga yo eyinza okulemesa abantu bano okufuna obufumbo obulungi obutukuvu nga Yesu bw'agamba oba Katonda wanika omukono oba ensonga zo zibulire omusomesa nabiwuliranga nga ngamboke lwaki balanga ensi yonna ebeemanyi siba abantu abamu nga batambula mukama ne bagende wa Reverend nga ba Reverend musajja oyo Gola bawo kyakoze ku kyalo kino nkoko baana era yazalako abaana basatu nevuradika mudayo Sunday endala alina ensonga eyinza okulemesa abantu bano okufuna obufumbo obutukuvu gyogere obasirikiranga ddala we bakisoma emirundi esatu nga teri aleese complaint then awe kitegeeza oli mutuufu genda maaso n'okukuza emikolo gyo egy'okwegatta egy'okubagatta sija migata emikolo egy'okubagatta kati awo embaga negenda maaso naye omwana osenyuka gwe tubaddemu obwo obudde tebubaddeewo kitegeeza ogenda bugenzi wa faatha n'omugamba faatha kikiki stole njagala kufuuka official manya akasente sirina ate senyiga omukambe omulaba tatutwala ng'ensi tennaba kumanya mukwano gwaffe faatha ngagamba mujje nkya kati ono omusajja yaleka mukyala we waka n'abaana gye yali asuze n'agenda ku scientific naye baba kaggwamu omukyala simanyi ngeri yonna gye yatemezebwako obaana naye n'abakazi bagezi osobola obeerawo ng'omukazi akubega nga tomanyi yabasanga mu kyaki era omusajja n'asirika waati n'atunula alinde firimu alabe gye naggwera naye ng'omukazi agamba tolina kubagatta kati wano wajja ekibuuzo omuntu waba akulese ewaka ng'akulese ewaka n'atuuka ku levu ekuba n'embaga bwetyo bw'omulwanirawo omukwano guddawo oba kiba kiyise ng'olina kukireka bulesi nekigenderaawo kuba waliwo okkayanira omusajja naye nga kkuba na mugongo takyakkwatako wadde okulya byofumbye ng'alya mu wooteeri oba kale n'agamba oke officially kirabika kiganye kangende bugenzi nga faatha tangase ate faatha yabadde agenda osasula renti oba ki oba amaka mwengendo teeka n'omukyala kati mwe abawala bali wano ku final channel kale n'abasajja mumpe ndowooza zammwe olowoozaawo omuntu alina kukola ki ng'omukyala oba ng'omusajja because eyo move sebe eri very bold okugikola we tweyongerayo njagala kufuna opinion yo ku ekyo we tweyongerayo maaso kapakati de Lawrence osomula bakonga anyirira era ne ngamba thanks to Photoshop kubanga sebo kapakati anyiride mu bifananyi ndoza namwe mubiraba ate we mbadde ikola story yembaga ne ngamba wachi siyungira ko dala ne kapakati kuba yayimba omukyala ng'omukoye yamupasi wadi sicho checho ono musajja alabika yaita uliranga ku kapakati yandisose kujja mupasi wadi enaku nga satu esimu n'agisoma yandigenza okutuuka ng'omukazi yeekyanze ye yanobye ye n'agenda mu maaso n'embaga ye naye ebyo nga tubitadde ebbali kapakati sebo kye kino kye bayita imaging oba branding
omuyimbi alina okuba ne image. Wini nuwaji ngabaletera image ezebituli oba damage. Kapa kati yaleseyo image yaka kapa. Anyumye. Ekiyinza okumalamu amaanyi kugamba okay, ono wa Photoshop tumulabye mutuletere ku original. Simanyi oba kapa kati yanyiridde okutuuka ku mutendera guno. Ninge bifaananyi birungi. Ebifaananyi birungi nnyo kapa kati bino. Era ojeyo n'erinnya lyo era tuli basanyufu nnyo ku nsonga eyo eya kapa kati. Olwaleero sirina nno mawulire mangi. Enkuba etonye, enkuba n'etonya, kwegamba mawulire nga nnema n'okunoonya. Obudde si bulungi wannaye. Buno obudde mpulirawo ababwesunga. Buno obudde mubukozesa ki? Waliwo eddagala, kekano kennyini akadde akatuufu. Mukakozesa ki akadde akatuufu kano? Nze ndabika ndifala. Simanyi bulungi. Obudde bw'olukubakuba obunyogoga weebuti. Mwabali ku final kyalo mubukozesa ki? Oba mwe temubutegeera kuba waliwo banyaga kano kennyini akadde kantere nnyinyuke nzireka. Kekano kennyini akadde. Madde ku office nga ne buli omu agamba kekano akadde. 12 zisanga ka. Eka waliyo ki bonna? Kankweka video kano. Hi everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abe mikwana abalungi abe kumide ku da final channel. Manya gange bapitanyirira Rema akakoze mati. Ngandi wano ku da final channel. Mukulu Zanero kulamusiza akonyo. Abali ku Facebook follow this page da final channel. Abali ku YouTube subscribe. Banai mulaikinge, mugoberere, ate mu sharinge mu groups ezenja ulo. Mbagala nyo banai, mwe balikuwe kumila kuda final channel. Nze Rema nyidida akakoze mimati wanejida Saudi Arabia. Mwena abagala da final channel, nange mbagala nyo banai mugoberere. Da final channel tuweleza ebifa muguanga liafe. Nemonse ndaleze njau. Mbagala nyuba na imwe balikuwe kumila kuda final channel. Nange yendetero akaseko wekati. Nesmaili inga nenda viko bulungi. Chirichimu choka da final channel. Nemukulu Zanera. Wagala nyuba kwa galidada. Subscribe, like it, share, love it. Gowe na inaka video ngu ya galoka welezano kuda final channel. Inagambia uvideo wampedeko. Uvideo bobo ampedeko banai. Ato wakuzina bobo wabale mokola. Nategera nafuna ya bantu basatu wabazina. Kusagala nentegera nte abalabi wa final channel amazina tevalinamu. Neta chivanga bazala walu yimbaru wangu. Mwizo kuwa muanzala wanga sategera. Simanyi neenze na basa uvideo nga muzina. Atenda kuzino batera ke nyimba. Nete mutupa na komenti obe nyimba ziba nyumide. Bate ziba nyumide. Anyway. Mwanja kalora mauli leka nsigale kwa ako kangabawi. Na enzi la moku gamba, goe na yagalo kusindika ka Facebook message, yagalo kusindika ka WhatsApp video ko. Genda ku Facebook, da final channel you spelled DA, chikambo final channel vyo nabili muluzungu, ogende kwa about ojeke nambe yu 0705-8807. Ebi dozi jali ku Facebook, oberenga osobolo kumpeleza ka video ko nkateke ko, ojoiningi da final channel family. Zila moku jukiza anti mu December tugenda kola chaite give back. Nga tujise Happy Faces Give a Smile Project. Nga tukole ramansu wa NG ojebaita kawechipa. Hii kawechipa je tugendo kukole ramu mu December kulaba anga. Tuyamba abantu. Ramu November ngena tani kumbaga mbabana ye. Munyambe siswala tugenda kole ramu kawechipa NG eyo mu tugendo kuyita. Indo za sija suka wano. Mbawe ya kayimbo basi babwa. Kanero ozi. Never ever.